n'ogweddalunga ngomuntu omwagadde ekitetekanika kituufu mutuulina okwagala muno Hillary gwali biki nze abantu mbajja bwembagala benjagala era nabo bakimanyi gye bali bandaba nayegaye batyo bakwagala nga weetawo nabo ogweddalu kirina kuba sided kirina okuba buli wamu omukwano guba woba oyagala omuntu ng'akwagala bannange kinyuma kyekisinga nozamukira love goes distance Love ebeera ebweru n'ebeera wano n'ebeera e Rwanda n'ebeera e Uganda n'ebeera e California yonna gyomanyi wabawo ekintu kibayita omuhabbati bwayise kawempe mityana wakiso mwena kimanyi mutegeera kyebayita omukwano ng'ate yeno programu yo Love Zone kuva saawa 12 mpaka saawa emu ng'oli ne Larry Hills ne Lisa Claire mutereevu kati nga mumumanyi omulamwa gwa leero abasajja temulina kutya buvunaanyizibwa But alongside, anyway, right about now, to get about to our video, ka anyone can admire. Will you almost have a quick gumba? Now, I'll hear you. No, we never will go. Of course, it's a very joy. You won't quick gumba. No, love it. Into no che gumba. I won't say, no, my gumba. No, I'm cousin. No, my gumba. But I'm by no quick gumba. Wobawe gomba lisa wadde ali muwe mulira mulira come and tell me let me decide whom to love whom to take whom to take you send your WhatsApp ngokuteka video n'omuwana oba olina omulala oba neighbor nga kyo kimu atulira osobola kimu atulira n'omugamba ati nze nkwagala wano buterevu ne tukola ki ne tukalaga naye aba kaba kamutuukako buterevu ng'akalaba tibadde omwana ono ammatira anjagala oba olina okutubuulira oba olina okutubuulira ki ekikuli ku mutima netumanya then netugaa tokimugamba era aba akiraba wano obutereevu abantu babaya ku ABS TV yo ekuwumuza ebirowoozo right about now kale kaba katusuulire yako ka video anyone can admire nze fani wakyo asingidde eddala nze asooka era nze buli kimu ekikyo kinkolera bukolezi smile body yo era I can't wait for your show because really nze kujja givaako TV ABS ye TV yange kati era lwakuba gwe Love Zone bannange omuhabbati gwonna ogutegeera So, please play me Byonkola by YK Bender. Kakunyumire kubanga mbutufu nange Byonkola. Sinza binyumira. Thank you. Mama baby wange respect. Kecho. Omulabye. Bendaka mwole ino mkwaru. Mbuluma. Mbulila alinga nyonyoge denga andi wangu. Mwaje wenda. Lewa inaka lunjichi. Bien mkola. Nze na gamba. Omukola ki? Okay, kuguma ni. Mwemanya da. Omukola ki dare? Tobani nga mwemanya no program yo Love Zone. This is the part. Ah, bala bila fedene da banyonyole chicho omukola. Chicho omukola. Chimuletero. Omwala musikiriza gambi ABS mandated de yoyo. Osogera. Chankola chona chechiri. Anchankala nyobitegera. Omukyakalanya ku kyankalanya omumatidde edda ngoje omumatirirawo wala kyo kibadde kirungi gwe tokirabe gwe tekikubye kirungi naye era neera kirungi naawe ali eyo ng'olina gwe weegomba kyokola sindika busindisi ki vidiyo ng'omuwaana bambi ogisindike ku namba ya WhatsApp gyogenda obanga olaba ku eyo TV yo gyotaddeko kati yonna gy'oli ate nga right about now ng'omanyi program yo Love Zone omulamwa gwaffe guli nti abasajja lwaki mutya obuvunaanyizibwa abali eyo mwenna abalaba lwaki abasajja batya obuvunaanyizibwa nze simanyina kumanya omusajja n'obeera wange otya obuvunaanyizibwa n'ofuna omukazi era ogenda mu mitinga bati ng'omwaga lwaki oba otya obuvunaanyizibwa oba ng'okola nze simanyi abantu ababeera ne sente osanga omusajja ng'alina sente akola bulungi alina buli kimu naye nga se batya obuvunaanyizibwa ne bwewunya why It actually depends. Check it out. Sometimes that I will say. Anyway, omanye abantu nabo bayina their views. Check it. We shall be putting over here like a chatangwa. We're not going to do it. No, please, nze nani mu face to face. Back to back.
Nange nezula talent yamake simanyi mbochimbo zino yimba byambi yato kuwa na kwa watu bango zinoza tichi toida byozi na toida choma nyi oli mfumu zivu mwana ya yimba bambi akayimba kasufu ngotoka labi nze ngalabi ne kayimba kakabi ne kanyumira ano wala mwabu yimba gwobwo abanyo ndo tfukide chizibu bala bana yukanda abayimbi muluwa abayimba nyimbazo mukwano obono bunyaro ndabugana bafukire chizibu wani gwani ya gamandi munyaranda nanaga mese munyaranda atamira utamirira kwa atamirira bana utamirira kwa bandange okezo nze nywa soda na mazi na pepsi na bana na anyway, you know program yo love zone matukuletela love music obuyimba bwo mukwano bugenda dala ku mutima nawo aliye yo nchimanyi obulaba ero ngo manyo mulamwa gwa lero wakutegedde teba kutegedde rice teba kutegedde gwana ronda kutegedde na gogedde dabali no kwanga bakutegedde nawo of course rachi abasajja bati obuvunanyizibwa abasajja abavubuka abeita abana nenga mukwana rachi muti uvuna kamaolerezeko kamaolerezeko ala baba kazi omukazi mbera na yerero echana namba ati ali rubuto naga uli rubuto ate musaba sente manyambu okuluja mu mitwala asatu ani chese muchi nkulabye lero oli rubuto encha wageze yo ngatola bachichi na tukirira nawe anyway tulaweka video kono mwana mwala bambi aine songa ze aina songa ze ezimuluma ku mutima yabadde yatusindikide kano ka video namu abalabi muberenga mutu gamba chiche mulaba abali yewe na abagalo tutu kako WhatsApp number ye yongo inaka imba ko yagalo saba you can send it to that WhatsApp number jolaba ku screen ekiralango inago we uliya na yengo uliyo yagalo chimu gamba lero na ye musindikire ko yo WhatsApp number ne Facebook official page ya fe FBS FBS obaka official page tuwa tubufuna utelevo katugena mka video tukomeo na amasimu namu mutubulile Geoffrey Geoffrey na jori Geoffrey kunone Geoffrey wanfu nisoro buto nonde kawo limba ziga Geoffrey na jajori kugame ndiru buto Geoffrey Rubuto wa Reagan, wangamba goto zara. Watu nugena naba wala balala. Newe narimani uobera. Wavawu. Geoffrey wanimba limba. Nuneme so kusoma. Wangamba jaku mpablichimu. Chona chene taga. Choka tulofu nisurutu. Geoffrey Reagan, nukuduko duse. Nae Geoffrey na Jodi. Chimanye ndiye nundi mu mazika. Siri na sente zigenda kulabirira ubuto. Siri na sente zijja mu rubuto ate n'okulujja mu ntya kuba luyinza kundetera ebizibu. Geoffrey wanimba limba. Geoffrey wanimba sukusu. Kaka nurubuto reganye nsaba rari nelisa munyambe nsaba ibs munyambe munonyeze ko mvubuko yo Geoffrey yaduka ndiye nombo nabona siba mazika Geoffrey wasubiza bingi nga tonapa rubuto kaka nopada rubuto Geoffrey reganye nokudukodusa Mwenye na Jori, mkama kusasule, kamere munaku, kamere mazi, ala gulia musa, naba wana dola. Geoffrey wanimba liyeba, Geoffrey wansuweza vinji, ate patiodusa, olubuto wa Reagan, olubuto wuna ina kubiri, uweze mieze satu. Sirina chenina. Sirina ngeri ya kula vila mrubuto. Kwa njini wa Reagan. Uyo waduka mkuduka. Nari nelisa saba mnyambe. Kuwa magezi ganye siri. Njini rubuto ya Reagan. Ata sirina chenina. ABS saba kunyamba. Muno nyeze kumbu kuyo Geoffrey.
kuba maziga gempita mu manji buli ruche buli wezi bigira anange Geoffrey yonna joli Geoffrey zanalero oyinza otofuliza obwala olubuto n'ofubutu kooti tugenda kunoonya oyo muyaye uyo muyaye iki oyo muyaye muyaye tagenda kuyayukira ku madala be ninga afubutu kamisini olubuto kati ye yagamba na tuja majamu ajamu gamba mu mwaya ajamu lwati omusajja agenda oduteeka amu yaluteeka mu chagwa Anange. Omwana abazze ajamu lwaki. Kati nga lwaki talujamu. Kyogamba olubuto olutemu okulabira. Ayi alujamu kati lwaki tudeko amumenya. Omwana tomenya ayinza okuba ali awo talina bazadde talina ayinza muyamba. Agenda kuba. Lwaki ozadde omwana ow'okubonaabo n'ama mujemu. Mera kuwa ne sente. Gwe lwaki agendayo n'afuna olubuto. Gwe agendayo nga tokimanyi nti ebyo ebintu bireeta olubuto. Gwe ye yali akimanyi gwani. Ani osimanyi Godfrey Zanalero simanyi Geoffrey. Ntamaiti n'omuntu mulamu. WhatsApp number ya famous nikako video ngo sabalu yimba studio line ze mmamo kuba koze mula bawo ku screen ziri note 2 note note mwenda note musanvu 258 nendala eli 0392001618 hello mwana ya tuwele kala baby kala mkua nwebale kulaba ono manage wa mama fani na kete opposite zero anti timu wanyangu mando tukadera jejo ada pasta ikka kya kukola wanaye uliotucha kufumba vipi akawa ABS TV nesinga basigadra kubyawe jejo chejini wa wali kubyawe abasajja basinga benzi ngoma yee ngoma nyabo eh kulira mkwano abasajja walakangale mkuu wacho okufuna wali na bakuru wewe wamsale na poe wamsale na poe na mama yako abasajja kupaka wororo Leba singa mwe Mwana mkwa tukana nuku Mwaba kazi mwamu singa nuku Sase kwa kage kwa sirika na huku sirika Awa saja temuji na makulo mkazi wa mwulide Onizo chosa na usaya noga munu chosa na ngatoza na kuchi Toza la biba wali wabataza ya mbaka miaka vili mwita Ngatoza na ngatali rubuto ngambade mbera na imusula na inga Mwama wa masimu mfuwe tuli Mkwe tuja lunji tuwakela na mwumule mwakwa leo Nyizanyo Bara basaja baba njira no mbanyira Mwakwa leo Ngarwa chitoza Hello? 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 Kwano yogera ko nyo? Yogera nyo, tukuhulira? Hello? Yes, tukuhulira. Obadote sotia kumulama kwa lero. Hello? Walai, walai, walai. Walai, walai, yue tuliga nuna. Wandibanga na yegwa Geoffrey.
Geoffrey kukunonyo wandi wanga yegwe kubidaka nagwana. Oyo si Geoffrey ba muise Patrick agambi. Abere no mwana. Mwenzo chao lelezo msajja bwati. Mwino tani kukwefa akaba kazi wanayo. Ogeno funo olubuto. Ogeno funo olubuto tomanyibe bakozi. Kwe ya litaruagala. Olubuto mwana wabazabaze. Oiba gamba olubuto chivachirabo kuva wakatonda. Wakatonda rachi guwa chiduse. Echirabo wacho chiduse. Ani ya chiduse. Igwa omusajja. Adgenza agenzi. Omusajja duse. Echirabo atona harita muno chirabo. Omanyiru wacha wasajja tebafa yonyo. Lwansonga mwekwasa n'embuto okufuna sente nakugamba nafunye olubuto nakakula ina kubiri olubuto mulujjamu meka mu mitwala asa badaye kale nenga batu bayakayimba kambitse kambite kati omukonsolinga yes nino omukonsolinga kale batulira kayimba kambitono yakamuwa dembo amukonsolinga naye nenga abale kuna kuwala sasha bright Sakati, we manage a galamo cause me want to be sang and come. She's on the letter, what you mean? Future young, what you know? Nothing was sick when we have a saja, our saja, cutting the tag, maybe home of day. Come be te, come be te. Mokwane, we love on me, koye. Nongwaza kaba ngalume ngara oba mutonga talina nyando zekati mukore nyangu kanyamu wenku nanika kawita abafere tena tusema beka kuba ntimanyi banja banzi sokuba ni mwagbet opulika tegeze ne kanu nongwaza alafu ngala kwabika nagonde na wewe Wenda wenda luzimbiza ne plan ne chifuba ne plan chikolole chikoloro chingambe nanyo tipsaja kwashagala na tibanya lorito njagala igwe yali mwelo nafuka modoga mtibajukiza lenga yeba mbichana chikolo njagala na chigana enayo program yo love zone bandai we are seeing your messages mwebale nyoku wakida tv ya FBS ekumuze birowoza message zozize bunji ndozo labi asabia kaimba katoke ndatu tukalabye jaba badori ni wona mwebale kujumbira kulaba tv ya fe era tubagala nyo yo sweet na mwabasabye olulimba na lomu lulabye labi ya kaimba era tukena mutelefu nancha we sit kala ngo sindika kweye namba jola be sindika video kwada video ogambe larry news ogambe leo jirabe kechi gambo whatsapp namba ya whatsapp to sindika ko message wandi teka ko whatsapp videos yes whatsapp video jikwate ogambe I like this show lasi wabali sakole la ogambe lisa nze bangayo wana odabira ogambe tegeseyo ka date nga ondabiyeko batubeze fenda ku date waba neighbor na imu government banayi ze neighbor ona ndabira wanga kubye ko ka surprise ada sindiko sindika bu video nokwana nende bango nyumide wallahi jakunda bako waba chiri kwa jo nga chiri kwa jo kolero sindika osabe na kaimba bu telephone tv yo tabanyo tizokugwa Epo ate bwe chikwa bakasto yogeranze siwa kana saba gweri message za bendi hey bakambye tutunyumira nyo kula ba tv ya mwe love zone mwe muliko eh no mwa singa walai walai I am Patrick from Summer Garden want to know team nali team nail talent zente hey ona badate sano kutesa mwe bale nyo kutesa na fera no chiteso cheka nchogere konti badate sawo wala bali na okuyiga naye olubuto tulujamu mukama ye tolu jamu mukama ye yachireta muchiwulide mukama ye yachireta nino mwabasaji uchiduse kati wabanga mukama ye yachireta nga nawe wenye nyinyi uchiduse ze nchokolenti chibolo katonda kwato luto sikala nalo wagendo kuja wendi ngato bimanyi nti bijja wagendo kuja kati gwo otegede nti rwa mukama mukama rules rwacho abodduka leko luto rwa mukama fena tuluduke tulukanyuge Hello, there's a message as if with the WhatsApp. You can send more messages in Abu Mbagambia on that number with your face. It is the first thing. Do your get your phone, smartphone, send it. And if you tell everyone that what was see, we'll go to Nyumidwa, Nyokubera, Namwenga, Mwemutu, Nyumidwa, no Jana Chiwala, Lisa, Muchilabye.